Okay, kale. Mwebale nnyo mwebali eddala gye musinza okuwanga ate mutulaba. Kasumenti muli bulungi. Nze Jamalu. Oha ebintu bya Nyamutolo, Honorable Minister Nyamutolo balina Ebyaddala, ebintu bya ddala. Mbala nyina bu video bwenda balaba ngamba bana laavu empya enyuma. Laavu empya enyuma. Seriously kubanga Nyamutolo oyo naye banange teri musajja atayagala mukazi ng'agattako. Allah laavu eddabuto eri Kenzo yenna kati muto kiyabwo yenna anyirira alabika bulungi ate ono Honorable Minister ate yanyirira bulala yenna alabika bulungi naye ekintu kiri ekyo bali mu laavu baagalana okufaako obufi bonna banyirira okufaako obufi. So Honorable Minister Nyamutolo era katugambe yajje Edi Kenzo kulujja kuba Edi Kenzo wale bamuwaayira mbwera Edi Kenzo Karo Nantongo Lydia Jasmine wolololololo mama yagenze nakola ekintu kye yakoze tosobola wadde okuddamu okubaako nekyogamba. So tukuyozayoza ssebo mukulu Edirisa Musuuza. Ate mwe batiimu Rema mulekeraawo. Tiimu Rema mulekeraawo. Kubanga kati mbeereyo ne mukolima ne mukola bitya. Naye bayire kambabulye Rema yalina yavuddeyo n'agamba Rema ali okay. Era mujjukira bayirawo oli taata oli maama wa mwana. Kati wabeera maama wa mwana kibeera kirala. Abeera oba tolina kyoyinza kumugamba ne bw'oteekawo embeera etya. Of course respect esigala Tata Amal, Mama Amal, bisigala bye bimu oli taata wa mwana tajja vaawo kitegeera naye nga baba wooye omukyala yalabiddwako n'awamu ng'atoola salaamu era mu kifo kya Fiona kati ye Rahuma. Nze mu kusoma nali mmanyi ebintu si bya ddala naye bya ddala. Wallahi ebintu bya ddala. Mu kusooka nali mmanyi si bya ddala naye bya ddala ebya ddala. Era kati batugambye mbu mbaga yeddako tubagaliza bisinga kubanga n'omusajja ono naye mumusaasire. Omusajja embaga ya Rema bwe yali etuuse Rema ne Dr. Muza bannange baana mmwe nga mwakubatteke Kenzo. In-laws, online in-laws muli bazibu nnyo, bakoddomi b'ekitimba muli bazibu nnyo bannange. Edi Kenzo mwamukubanga mwamuyisangamu eggaali ebigambo ne biba ebigambo naye yaleese omuyigirize akuumwa mmundu alina ku ssente muto anyirira alabika bulungi status ye eyimiridde. Naye ate alina era ke yakola n'agamba nti ye si gwe gusoosoko tebakatandika muyinza oba mulabya webuli naye tebakatandika okulabagana ne Edi Kenzo. Bwe balabagana dda nga tanaba na kufuuka Honorable Minister. Kati fe abasinga tubitegedde kituufu fe tubitegedde munaye twali tumanyi bali bagamba nti era kati era akyakala n'ono twali tumanyi naye omukazi yavaayo juzi n'akola interview yagikolera ku Galaxy awo n'agamba nti Kenzo yali yamulaba dda baali beeraba dda. Ate ekyandetedde okubanga omukazi ono Honorable Minister ono ali serious bwe yatuuka mu Parliament etteeka ekintu kyesooka okusoosowaza ye copyright law. Jjukira bbaawe ye president wa federation kati era bwe kyeyogerawo in fact Right Honorable Joel Ssenyonyi yali ayinagezaako kumutereeza mu layini awo ne bakuba emmeeza agamba nedda ekikwatagana ne copyright law abayimbi kirina okuteesekebwa mu nkola. Nga ssebo Honorable ali mu kulwana ebyaddala. Tulayibu video bungi nnyo obukakasa tebikyali byambu obukakasa nti Honorable Minister Rahuma Nyamutolo yamuda muyita lya Fiona kati ye Rahuma Honorable Minister Rahuma era kati bisigale byagenda mu kooti kuba bw'ogenda mu kooti no swearing in
ebintu byonna bikyuka ebibadde mu mannya go nti gavudde mu Fiona ne gadda mu Rahuma. Naye kati yatodde Shahad ye Rahuma Musuuza Nyamutolo. Bigenda bba bitambula bulungi nnyo. Tukwaniriza ku Mugisha Nandi Tours and Travel. Oyagala kusoma, kulambulako oba kutambula na mwagalwawo. Tukukolera ku students visa mu nsinga Canada, America, German, Netherlands n'endala nyingi. Ate gwe visa ya Rema, Mugisha Nandi Tours and Travel ky'ekyokuddamu kyo. Tulina obumanyirivu mu by'okukola ku visa n'osobola okutambula. Tukuwa n'amagezi gawandyagadde okukolera e Bulaaya. Mugisha Nandi Tours and Travel ekuyamba okkulungamya okufuna obutuuze, tulambuza saako n'okufunira ebifo eby'omulembe aw'okusula n'okukyakalira mu Uganda. Tusange ku Kalungu Building okuliraana City Square, Kampala Road, Level 4, Room 1. Okumanya ebisingawo tukubireko. Gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okubangulira omwana wo nga muyeeya mukozi ate ayite ne first grade, katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala. Empisa, eddiini, ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala, ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala. Tulira n'entambula eri abayizi abaviira ewala. Gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade, totunula obulala wonna. Okwewandiisa kugendera ddala mu maaso okuva ku nursery paka ku kibiina eky'omusanvu. Day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala. Jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero. Tusangibwa Lubaga mu Bulwa Zone okuliraana 24/7 Motel. Gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku nooti 773 73 359 ne nooti 757 nooti 6 26 96. Shehan Standard Primary School. We invest in education. Mulungu Diaspora Foundation ngaigatide wamo African Canadian Foundation Back to Sako Global Conference mu September. Jangu sisinkana abakugu atoyige nga bwogabanya ebirowoozo. Tuyita ba doctors, ba nurses, ba counselors, ba nabyamizannyo, ba administrators, ba social workers, abasomesa, ba nabitone, abayizi, ba namawulire n'abalala bangi. Ba international participants mujja kusasula Canadian dollars 403 ate abanayolesa mujja kusasula Canadian dollars 520. Ba Canadian participants mujja kusasula Canadian dollars 200. Obakyalira eventbrite.ca. Eno global conference ekwata ku substance abuse, addiction, suicide ne mental resilience. Okumanya ebisingawo genda ku mukutu gwa www.canadianfoundation.org oba kuba essimu +147 740 195 oba +146 835 874 oba +147 259 195 oba +256 705 518 ate n'osobola n'ogisindikako mobile money oba tu emailingire ku info@africanfoundation.org. Tuswa Global Conference etegekeddwa African Canadian Foundation.